ngolangiridde oyakoze ki oyavuwadde era kyennaku tutulanga mu ddiiro lyo omukyala waalina kyafumbye engamba ebijanjaalo musajja wattu mu mbeera gy'olimu neweerabira nti ebijanjaalo tebiba na supu kati wakati mu kuwuuta nga gwomeddwa nnyo n'ogaa nti mama w'abaana nyongera ku supu w'ebijanjaalo mpote awo oba otuuse wala mbwavu oba otuuse wala tebibangako supu allahu jalla jalaaluhu yensonga lwaki yatugaa nti abasajja liyonfiku yatuwa amagezi allah tugabe okusinziira ku bugazi bwaffe bwenfuna yaffe bwetuba tugabiramu obugazi bwenfuna yaffe bwetuba tukolaki bwetuba tugabira tuli ku kigambo kulabirira mukyala kyetusoose nakyo ngenda kivaako ne hadisi eno